kyeyongerako mu maaso ku bwetowaze ng'emu ku nsonga enkulu ennyo. We are still continuing on the issue of humility, which is a very important issue. Naye tujja kukkirizaamuko n'ebibuuzo osanga gye bujja. But we shall also allow some questions, maybe time to come ahead. Bebulaniya essula ey'okubiri olunya olusooka Sebagamba atya? Hebrews 2:1. What does the Bible say? Kyekivudde kitugwanira okusinga ennyo okulowooleza ddala ebyawulirwa kabe kasinge tuwaba ne tubivaako kuba obanga ekigambo ekyayogerwa bamalayika kyanywera na buli kyonoono n'obutawulira byaweebwanga empeera ey'ensonga ffe tuliwona tutya bwe tulireka obulokozi obukulu obwenkana awo obwo obwasooka okwogerwa mukama waffe ne bulyoka bututegeerezebwa ddala ababuwulira. Gamba nti amiina. Say amen. Bebulaniya atuzaamu amaanyi. Hebrews is trying to encourage us Katonda nga bw'ayongera otuwa ebintu ebipya as the Lord continues to reveal unto us new things, okubikkulirwa okupya. new revelations. Bayibuli egamba twetaaga tuddemuko okwejjukanya ku bintu bye twawulira okuviira ddala ku lubereberye. The Bible says that we ought to give heed to the things that we had from the beginning. Ebintu ebyo Katonda by'atera okutandika nabyo eri omuntu The things that the Lord always begins with unto a person, tebyetaaga kusuula. they don't need to be just thrown away. Ensonga lwaki Mukama bwe yali ng'alabikira Pawulo yamugamba That's the reason why the Lord was revealing to Paul. He told him, nkulonze bulonzi, I've just chosen you. oli muweereza wange, You're my minister. mu ebyo mw'ondabidde In the very things you have seen me, mwe nzijanga okulabikiranga gy'oli. I will always reveal myself unto you. Katonda bw'aba atandika omulimu mu muntu agutandika mutono. When the Lord is beginning a work in a person, He begins it when it is small. Naye omuntu oyo bw'abeera omwesigwa Katonda agugaziya. But when that person becomes faithful, the Lord enlarges the work. Bayibuli etulaga The Bible shows us tuteekeddwa okuddiŋŋananga we ought to repeat, naddala eri ebyo twawulira okuviira ddala ku lubereberye. especially unto the things that we had from the beginning, Bwe si kulwa nga tuwaba mpola ne tubivaako. that or else we may drift away from them. Ki ekyali kibaddewooko? What has ever happened? Katonda yali azikirizaako ku bantu be yawa ebintu ne babivaako. God has ever destroyed people. Unto Him He gave things and they drifted away from them. Katonda baba asinkana omuntu atera omuwa ekintu. When God meets a person, He will always give something to that person. Ayinza okikuwa nga tomanyi buzito bwakyo, He may give you something when you don't know even its full heaviness, era nga tomanyi na muwendo gwakyo, even when you don't know its true value. naye kyangu nnyo But it is very easy obanga okikutte bulungi if you handle that thing so well n'agenda ng'akigaziya okulaga ki kye yakwasa. that God may continue to enlarge it to show you what He really gave unto you. Bameka abakkiriza nti walokoka lwa kisa? Kandabe ku mukono gwo. How many people believe we got saved by grace? Teeka omukono wansi. Put your hand down. Naye okimanyi nti ekyo kyennyini kye tuyita ekisa. But you know that what we call grace, Kyangu nnyo kiyimbamu ennyimba nga tokimanyanga, nga tomanyanga buzito bwakyo, muwendo gwakyo, mugaso gwakyo, naye ng'ogamba twalokoka lwa kisa. it is very simple for you to sing songs out of it, but when you've never been revealed, you have no revelation of its heaviness, how precious it is, and how great it is unto us. Bwe tugenda tuwangaalira mu kisa okukimanya, As we continue in the grace to know it, oba okukiyimba, or to sing about it, naye nga tetutegedde buzito bwakyo, but when we don't know the heaviness thereof, natuuka ekiseera n'atandika okukijjawoko ng'akyongerayoko bw'ati waggulu. time comes when the Lord drifts away the grace. Genda okulya yali asobola kusaba tokyasobola kusaba, yali asobola okusiba tokyasobola. Akati otandise okubimanya nti bulijjo tegabadde magezi go wadde amaanyi g'okubeera nti obadde ng'osobola okusaba. When He takes away this grace, that's when you know how precious it is. When you fail to pray, you fail to fast, then you know it is not your own strength, but it is the strength of God. Ekyokulabirako, For example, baganda baffe Abayisirayiri baali banywa amazzi ga bwerere mu nsi y'e Misiri nga tebamanyi nti kya muwendo okunywa amazzi. our brothers, the Israelites, were drinking free water in Egypt, and they didn't know that it was precious for them to take free water. Balowooza maanyi gaabwe magezi gaabwe.
They thought it was their wisdom and their strength. n'abakulula bajja mu ddungu bajja mu misiri batwala mu ddungu. He drew them from Egypt into the wilderness. Mu ddungu n'agenda ng'azibikira buli we baali banywera amazzi. And in the wilderness, he closed every door through which they could receive water. Enkalamata n'ebaluma. And they became thirsty. Ng'omuntu okufuna tampeko y'amazzi For someone to receive a full cup of water amala kaaba ku maziga. had first of all to cry tears. Lwaki Katonda yali akaabya abantu be okunywa obunywe ku mazzi? Why was God making his people to cry just because of a cup of water? Baali e Misiri nga tebalaba nnyo makulu g'amazzi. While in Egypt, they failed to see how precious water was. Mukyalina nga abooluganda. Are you still with me? Kati kyangu nnyo Katonda okuwa ekintu n'otutegeera mu buzito bwakyo. So it is very easy for God to give you something and you fail to know how precious it is. What he does, Atandika okijjawoko bw'atyo otandika okuwulira nti kino kye kibadde kinsobozesa okukola ebintu bino byonna. he begins to take it away that you can come to understand that it is grace that has been enabling you. Gamba nti amiina mpulire. Say amen. Nze nkiraba mu bulamu. I've come knowing it in life. Nali neerowooza mbu mmanyi okusaba. I thought I knew how to pray. Naye natuuka ku ddaala erigamba nti simanyi kusaba. But I came to a level to really confess that I don't know how to Buli pray. lw'obanga osabye n'obotola Whenever you pray and have a breakthrough, tabeera ggwe. it is known to you. Kibeera kisa kye kiba kikusobozesa okubotola. It is the grace that draws you to have a breakthrough. Buli kintu kyonna ky'osobola ne bwe kuba kubuulira Even if it is preaching abantu ne bategeera by'oyogera and people understand what you're saying, tabeera ggwe. it is known to you. Ekisanga kyavuddewo When the grace is taken away, teri n'ogwe asobola kutegeera by'oyogera. there is no man who can understand what you're saying. Gamba nti amiina. Say amen. Kale katudduke mangu ddala ku nsonga eno ey'obwetoowaze enkulu nnyo mu Bayibuli. Let us go back to this issue of humility. It's very important in the Omwoyo wa Mukama Bible. bwe yali ayogera nange When the Spirit of the Lord was speaking unto me, yambikkulira ebikwatagana n'omuntu w'omunda. he revealed to me things concerning the inner man. N'aŋŋamba weetoowaze nnyo. And he told me, humble yourself so much. Otolyetoowaza kye nkukwasisa kigenda kutta. If you don't humble yourself, what I've given to you will destroy you. N'okutuuka olwaleero Even up to today, singa obadde wakubaaga mutima gwange gulaba if you're to make surgery on my heart to see, njayanira ekigambo kwetoowaza. Zefaniya essula ya 2 Zephaniah chapter 2, olunyiri luno lwa 3 verse 3. twogera ku nsonga y'obwetoowaze. We are talking about the issue of humility. Obwetoowaze Humility Katonda aba atuwa busobozi obunaatuwanirira oba obunaatuyamba okwetikka by'atukwasizza. is the ability that God gives unto us to be able to sustain and to live in the very treasures that he has given unto us. Obwetoowaze buyamba nnyo mu kiseera eky'omukisa Mukama ng'agukuwadde. Humility will sustain you so much in the time of when the Lord has blessed you. Katonda bw'akuwa omukisa ogw'omwoyo When the Lord gives you a spiritual blessing awamu n'ogw'omubiri, and a physical blessing, obwetoowaze bwe busobozi obuyinza okukusobozesa okwetikka ebintu bino ne bitakutta. humility is the ability that will help you to sustain these treasures without destroying your own life. Zefaniya essula yino ya 2 Zephaniah chapter 2, olunyiri luno lwa 3. verse 3. Tulina ebigambo bye tugambibwa bikwatagana na kunoonya Mukama. We have some words we are told here of seeking the Lord. Munoonye Mukama mmwe mwenna abawombeefu ab'omu nsi, Seek ye the Lord, all ye the humble people of the earth, abakola emisango gye, which are doing his judgment. nga mumaze okunoonya obuwombeefu n'okunoonya Mukama, After seeking the Lord and seeking humility, munoonyezeeko n'obutuukirivu. also seek righteousness, Ate muddemu munoonye obuwombeefu. and again seek meekness. Mpozzi nga mukoze ebintu ebyo Maybe when you have done those things, mulikwekebwa, you'll be hid, mulitaasibwa, you'll be delivered, muliddirwamu you'll receive mercy ku lunaku lw'obusungu bwe. on the day of the Lord's anger. Tuddemu twetegeeza nnyo olwokubiri. Olwokusatu, Verse 3, chapter 2, book of Zephaniah. munoonye Mukama. Seek ye the Lord. Okunoonya Mukama Seeking the Lord kitegeeza kusiiba kwokka. does not mean only fasting. Okunoonya Mukama kintu kinene.
Seeking God is a very big issue. yakikwatako katono. I'll talk about it just a little bit. Mu kunoonya Mukama, In seeking God, mmwe mwenna abawombeefu ab'omu nsi, all ye the meek of the world, abakola emisango gye. who are doing the judgments of the Lord. Oluddako, Next verse. munoonyezeeko obutuukirivu. Seek also his righteousness. Mu butuukirivu On the righteousness, ongere okunoonyezaako ate era obuwombeefu. again seek meekness. Ekiriddako, Next, mpozzi muli kwekebwa, maybe you shall be hid. muliyambibwa, You will be helped. muliddirwamu You will receive mercy ku lunaku lw'obusungu bwe. on the day of the Lord's hunger. Mukyali nange abooluganda, Are you still with me, brethren? tulagirwa okunoonya Mukama, We are told to seek the tulagirwa Lord. okunoonya obutuukirivu, We are commanded to seek righteousness. tulagirwa okunoonya obwetowaze. We are commanded to seek humility. Ozzi nga twekutte ku mpagi ezo, Maybe if we hold ourselves on these pillars, tuliddirwamu we shall maybe receive mercy ku lunaku olw'omusango. on the day of the Lord's judgment. Ffenna twatule nti obuwombeefu, Let us all say humility. ddoboozi ddeneko obuwombeefu. Humility. Ku nsonga eno ey'obwetowaze n'obuwombeefu obukkakkamu, On this issue of humility, meekness, tulagirwa okubibeera. we are commanded to be that. Obwetowaze mbala ya kitaffe, Humility is the character of our Father. era agibanja abaana okumufaanana mu nsonga eyo. And he demands us as the children to resemble him in that same issue. Humility Kikomera ky'amaanyi is a very strong hedge ekitutaasa obutakubwa malala. that keeps us from pride. Obwetowaze Humility kikomera ky'amaanyi is a strong hedge ekitutaasa bwe tubeera nga tugudde mu nsobi obuteegaana wabula ogikkiriza nga bw'ebeeri. that guards us, that when we fall into mistakes, we don't reject the mistake, but we repent. Obwetowaze tekitegeeza nti ojja kugwa mu nsobi. Humility does not mean that you're not going to fall into mistakes. Osobola okugwa mu nsobi kubanga twambadde omubiri. You may fall in a mistake because you are still putting on the Naye flesh. buli lw'obeera n'omutima ogwo ogubetentuka, But as long as you have that heart that melts, toba na mpaka. you are not always a person who Okkiriza struggles. ensobi n'ogamba You can, nakikoze. you can easily accept the mistake and you say, yes, I did it. Obwetowaze ensonga nkulu. Humility is a very important issue. Tulagirwa mu byawandiikibwa We are told in the scriptures okunoonya Mukama. to seek the Lord. Okunoonya Mukama kyo kyennyini kintu kigazi. Seeking the Lord is also a very important issue. Okunoonya Mukama kintu kigazi. It's a large issue. Singa nkubuuza, If I ask you, kiki ekikola keeki? what makes a cake? Bameka bawoomerwa keeki? How many people enjoy cakes here? Kale njogera mu bantu ababitegeera. So I'm talking amongst the people who Keeki understand. tekolebwa kintu kimu. We don't use just one ingredient in making a Tosobola cake. kuddira ŋŋaano yokka n'ogiyita keeki. You can't just get the flour itself and you call it a cake. Tosobola kuddira baking powder n'omuyita keeki. You can't make, you call baking powder cake. Tosobola kuddira sukaali yekka n'omuyita keeki. You can't call sugar a cake. Tosobola kuddira mata gokka n'amagi n'obiyita keeki. You can't call egg, you get eggs and milk alone and call that Ekigambo kino cake. keeki. This word cake, Okuŋŋaanya ebintu bingi n'obigatta wamu n'obikuba. you get so many things, mix them together. Bw'obikuba When you mix them n'obikubira ddala and you mix them n'obiteeka mu oven and you put them in an oba oven beekeri ennene obulungi. or in a big bakery, Bwe binaaba bimaze okujja bwe biti when they are well cooked, bijja kuyitibwa keeki. we call that a cake. Bwe kiri abooluganda. Is that so, brethren? Kati nakigambo kunoonya Mukama So also the issue seeking God tekikolebwa kintu kimu. is not done with only one thing. Bangi abatutekoko okusaba n'okusiiba. Many people have taken fasting and praying, Bagamba, ndi mu kunoonya Mukama. and that's in the time of seeking God. W'amalira okusiba n'alangirira namaze okunoonya Mukama. At the end of his fasting and prayer, he says, I've finished seeking God. Kakuyambe. Let me help you. Osobola okulya naye ng'ate bw'onoonya Mukama. You can eat food, but while you're seeking God. Okunoonya Mukama kintu kinene. Seeking God is a very Mw'oteeka ebintu byonna. large issue which has so many Okunoonya Mukama ingredients. oteekeddwa okubeera ng'omutima gw'omugufu okumugondera awantu wonna. Seeking- N'okumusisinkana awantu wonna. Seeking God means you must be ready to seek for God in every place and be ready to obey Him and meet Him in every place.
Amen. Okunoonya Mukama tekitegeeza kusiiba kwokka. Seeking God does not mean just fasting. Kitegeeza kubeera nga buli kyokola mundayo olimu endowooza egamba si kulwanga Mukama ampitirako mu kino kankikole bulungi, si kulwanga Mukama ampitirako mu kino kankikole bulungi. Buli kyokola ng'okyekengera si kulwanga Mukama akuyitirako mu kintu ekyo. It is when you have a mindset that in everything you do it very careful with a mind that let me do it in the right way or else God may bypass me through this very thing. Mujjukira olugero luli Matayo 25. Do you remember the parable in Matthew 25? Ali njala temwandiisa. I was hungry and you didn't feed me. Okirengera ng'abantu abataliisa Mukama nga muyala. Do you hear that those people who didn't feed the Lord when he was hungry? Tebalina mutima ogwo gwekengera gugamba si kulwanga nnemerera okukola ekintu kino Mukama n'ampitirako awo. They didn't have such a heart that was saying, maybe if I fail to do this and the Lord bypasses me here. Kyangobera abooluganda. Are you still following me? Okunoonya Mukama nteekeddwa okubeera nga buli kye nkola. Seeking God means in everything I do. Nabawaako ku bujulizi. I gave you a testimony obw'omugga ogumu ogwabotola. of a river Omugga ogumu gwabotola oluguudo. that overflooded into a road. Abantu battawaana And n'okusala amazzi gano. people were struggling to cross over this water. Katonda ateegera nnyo mu bintu by'otomulowoolezaamu. God will always wait for you in things which you don't expect. Abantu bangi abalina ssente nga babasitula baleme kulinnya mu mazzi, abalala babayisaako mu mamotoka gabayisaawo nga tebalinnye mu mazzi. Many people had the money, they could pay the money and bought vehicles, and others were carried on Ne people's wajja wabeerawo shoulders. n'omusajja yali awumusa amabwa. Then there was this old man who had wounds all over his body. Talabika bulungi. He wasn't looking so well, Teri muntu ayinza mmuteekako birowoozo nti yeetaaga okuyambibwa naye asitulibwe. and nobody could think about this man that he also needed some help. Ne wabeerawo n'omusajja wa Katonda. There was also a man of Yali God. ava mu kkanisa ali mu kutendeeza n'okusinza munda ye, naye ng'omutima gwe guli mu kunoonya Mukama. Buli kyatunulira agamba si kulwa ng'onaaba Mukama n'ampitirako wano. And this man had a heart which was seeking after God, that in everything he was looking at, he was saying, maybe let the Lord not pass me by through this very thing. Mukyangobera mikwano You gyange. still follow me? Atunulira omusajja ono He looks at this man, n'amwesibako and then nyambo nsomose. the man tells him, please help me to cross Sirina over. sente. I don't have any money. Obuzibu mulokole yatalinamu sente The problem, born again, had no money, naye ng'ajjudde omwoyo but he was filled with the Spirit, n'omutima ogunoonya Katonda. with a heart that was seeking after Teyali mu God. kusiiba kw'olwo. He wasn't in fasting on that Yali day. ava mu kkanisa n'omutima ogunoonya. He came from church with a seeking heart, N'ayagala aleme musitula kuba omusajja ono yatalabika bulungi. and he didn't want to lift this man because he wasn't so clean. Ekirowoozo ne kimujja mu ye. A thought came inside of him. Watyanga Mukama nteze omuntu ono. What if the Lord is the one who has put this person here? N'amalirira He determined, kuba talina ssente because he had no money, yasalawo amusitule busituzi. he decided to carry this man. N'amwebagala kwi Carried him. ne bayita mu mazzi kwa. They crossed over the water. N'amutuusa eby'amazzi gigali gakoma. Took him at the end of the Okwali water. badde omusimba wansi bw'ati. As when he was trying to put this man down, Yali Kristo yennyini. this man was Christ himself. Agenda omussa wansi nga takyali musajja oli. When he put him down, he wasn't the man. N'amugamba bw'ati. And he told him, Oludda onsitule nange ngenda kukusitula. since you have given yourself to lift me, I'll also lift you up. Bw'onooba wa kunoonya Mukama, If you are to seek God, tekiri mu kusiiba. it is not only in fasting. Okusiiba kapapajjo katono nnyo mu kunoonya Mukama. Fasting is just a small particle of seeking God. Okunoonya Mukama kitegeeza omutima gwo nga mwetegefu, si kulwa nga Mukama mpitirako mu kino n'ekyo kankikole, si kulwa nga bwe sikola kino Mukama naamusubwa n'ekyo kankikole, ng'omutima gwo buli kantu konna okakuumira Mukama takuyitako. Seeking God means to have a heart which is so prepared to meet the Lord in everything, that you do everything that maybe I don't miss him in this or in that Buliza or in that kulinaanye nti issue. okunoonya Mukama kye kikwe kusiiba. Now ask your neighbor, what is seeking God? Is it Tulina fasting? bangi abasiibi We have many people who are so nga fastful, tebatya nnaku 40, they don't fear taking 40 days. ekyenda bakigendamu. They even take 90. Bayingira bagumu.
They enter when they are very strong. bafuluma bagumu nnyo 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 They come out of the fasting when they are very, very nga strong. bakoze baweddewo ne nga tebalina kubikkulirwa. So lean, but without any revelation. Mukama ayagala omutima ogwo ogusaanuuka ogwo The Lord desires that melting nga buli heart. kyokola That in everything you do, kulwanga nsuulira wano akabonero you say that I don't want to lose the mark. sikulwanga mu kino Mukama nsubiramu. And maybe I missed the Lord in this very thing. Ekyo kigenda kuyamba otandika okuwangula ebintu bingi. That is going to help you to begin to overcome so many things. Okunoonya Mukama kintu kinene. Seeking God is an intensive issue. Tandika okunoonya Mukama. Begin to seek God. Beera n'omutima ogwo. Have that yearning Kubanga heart. Mukama agenda kuyita abantu Because- w'otomulindidde. The Lord will meet you in a place that you don't even think Namukwano of. gwange omusumba I have my friend, a pastor. yagenda ku nnyanja okunoonya Mukama. He went on the lake to seek the Lord. Yali yafunako okukyalibwa Mukama n'amuwa obuweereza. He had got a visitation and the Lord had given him a ministry. Genda mu kusaba n'okusiiba atere yeeteeketeeke ku lw'obuweereza obwo. So he went into prayer and fasting to prepare himself for the call upon his Ategedde life. Mukama kyamuyitidde. He knew what the Lord had called him for. Agenze munoonya. Now he had gone to seek him. Aba ali mu kunoonya Mukama. As he was seeking the Lord Nnyanja by the lake, asaba. praying, N'alaba okwolesebwa. and then he saw a vision. Mu kwolesebwa kuno yalaba kifaananyi kya Yesu. In this vision, he saw an image of Jesus. Najja ng'atambula bw'ati. He came looking, walking, Abako wayimirira. stood somewhere, N'amugamba, weeteeketeeke nkutwala olwaleero. and told him, prepare yourself and I take you today. Ono kwe kwebuuza mu mutima gwe. And this man asked in his heart, Nene bye wantuma sinnaba bikola tongamba kukutwala. what you told me to do I have not yet finished. And you're saying I prepare myself, you take me. N'amuddamu n'amugamba ogwokubiri. And he told him again, Weeteeketeeke nkutwala olwaleero. prepare yourself and I take you today. Era n'ekibuuzo ne kikomawo. And the question within him came back. N'obuweereza bwe wampa sinnaba bukola. I've not even finished the ministry you called me for. Ebirowoozo bimuli mu mutima gwe. The thoughts were in his heart. Aba yeebuuza bw'ati mu mutima. As he was having such questions, Ng'alinga anaatera okumubuuliza ddala ne mu bigambo. when he was about to speak even in words, Oli eyagira mu kifaananyi kya Yesu n'aseka. the one who came in the image of Jesus began to laugh. N'aseka. He began to laugh. Yaseka bw'ati. When he laughed, N'aggyayo pakiti ya sigala. pulled out a packet of cigarettes, N'aggyamu omunwe gwa sigala. pulled out a cigarette, N'ateeka ng'akyali mu kifaananyi kya Yesu. still in the image of Jesus, N'ateeka ku mumwa. began to smoke. N'akoleeza. He lit N'anywa. and began to smoke. Yakomanga okufuuwa bw'ati omukka. The more he was smoking, Ekifaananyi kya Yesu gye kyakomanga okukyuka. the more this image began to change. Ono ne yeekanga nnyo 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 Yesu okubeera ng'anywa sigala. This man was so scared to see a Jesus who was smoking. Ki ekyaddako? What next? Mu kwekanga. In that state of being scared, Tekisoboka. said it is Yesu impossible. tasobola kubeera ng'anywa sigala. Jesus cannot smoke. N'ava mu kwolesebwa. Came out of the vision. Ng'atidde So scared, yayagala n'okudduka ku nnyanja. he wanted even to run away from the lake. N'ayingira mu kusaba. Entered into prayer. Ng'atidde nnyo. So scared. Ennaku ze yawaayo The days he had suggested tezinnaba kuggwako. were not yet over. Kyokka by'alabye But the things he was seeing, bitiisa. they were so scary. Okusaba nga bw'akaaba bw'amenya emizibu bw'asaba. As he was praying and crying and uprooting the demon, Omwoyo omutukuvu n'alyoka amugamba. then the Spirit of the Lord told him, N'amugamba, abantu bange bangi many are my people abalabye ebifaananyi bwe bityo who have seen such ne images babikkiririzaamu nti ye nze. and they have believed in them that it is me. Mbabuulire yakama. Should I tell you a whisper? Emirundi egisinga obungi Katonda bw'abajja gye tuli Many times when the Lord is coming to us, tatera kuyitira mu kkubo ly'oyagala. He will not come to you through the way that you Ensonga desire. lwaki bwe yali alumwa enjala tebaamuliisa. That is the reason why when he was hungry, they didn't feed him. Ensonga lwaki bwe yali omulwadde tebaamulambula ekitegeeza amanyi n'okulwala. That's the reason why when he was sick, no one went to visit him because, Mukyali nange? yeah. Yensonga lwaki bwe yagenda okubakyalira tebaamwaniriza. Tegeeza yatalabika bulungi. That's the reason when he went to visit them, they didn't welcome him. That means he wasn't looking physically good. Omutima ogunoonya Katonda A heart that is yearning for God, oteekeddwa okubeera ng'olina ekibuuzo kino mu mutima. you must have this question in your heart. Simanyi kkubo ki Mukama mw'ayita okujja gye ndi. I don't know through which way the Lord will come Si unto kulwa me. ng'ayise mu lino ne musubwa. Maybe he's coming to me through this path. Si kulwa ng'ayise mu ono ne musubwa. Maybe he's passing through this person and I may Oli miss him. ofunyeeko omuntu gw'onyooma n'ajja mu maaso go. Have you seen a person you despise who came to you? Oyinza omusubirwa ddala nga ye Mukama yennyini. You may miss
Him when it is the real kale Lord. okunoonya mukama kintu kinene So seeking the Lord is a very large issue. era twetaaga ffenna tubeere n'omutima ogwo And we all need to have such a heart. ffenna twatule nti obwetowaze Let us all say ddoboozi humility. ddeneko obwetowaze Humility. ku nsonga y'obwetowaze On the issue of humility, tusooka na kigambo kuwulira we begin with the issue of hearing. okuwulira Hearing, ng'olina omutima ogwo omwetegefu okugondera ky'owulidde when you have that heart which is ready to obey what you've heard, ekikolwa ky'okola the act you do kye bayita obwetowaze is what is called humility. Obwetowaze si kwe kutambula nga toyagala na kulinnya akawuka Humility is not to walk when you really don't even want to step on an insect. si kyekyo That is not what we call obwetowaze humility. mutima mwetegefu okugondera katonda awantu wonna Humility is having a heart that is ready to obey God in everything. ekyo senga obadde wakumbuuza If you are to ask me ekyama kyo kyoyitanga ekyama ki that what do you call a mystery of your life? ndi mwetegefu okukola ekintu kyonna I'm ready to do anything bwe mmanya nti mukama kyanjagaza as long as I know that that is what the Lord mu desires Bayibuli of me. mulimu olunyiri mu bikola by'abatume In the Bible, there is a verse in the book of Acts. waliwo omusajja ayagala okutambula ne pawulo mu buweereza There is a man who wanted to walk with Paul in ministry. omusajja ono yali munnaggwanga And this man was a Gentile. bannaggwanga tekitutukakatako nnyo okutukomola The Gentiles, we were not supposed so much to be circumcised. obanga okomoddwa naye nga si kyekituweesa obutuukirivu But if you're circumcised, it's okay, but you don't receive righteousness because of pawulo bw'amanya nti circumcision. omusajja ono agenda genda naye mu bayudaaya abakomole When Paul knew that this man was going to go with him and circumcise the Gentiles, okugenda nange mu bakomole he told him, are you ready to go with me into the circumcised? omusajja agamba weewaawo The man says yes. amugamba bwe tuba bagenda nawe mu bakomole The man tells him, if I'm to go with you in the naawe circumcised, genda ku tayiri you also must be circumcised. omusajja n'agamba ku lwa mukama The man says, for the Lord's agende ku sake, tayiri let me go and they ne circumcise bagenda me. bamukomola He went and he was lwakuba circumcised bagenda mu bakomole because he was going among the olengera circumcised. omutima ogwo ogutayagala kufuuka musanvu eri omubiri gwa kristo Do you see such a heart that one does not want to be a stumbling block in the body of olengera Christ? omutima ogwo ogugamba ku lwa yesu ndi mwetegefu okuyiwa omusaayi A heart that says, for Christ's sake, I'm ready to shed the blood. ng'akimanyi simwaweerwa obutuukirivu Knowing he doesn't receive his righteousness naye through ku that, lwa yesu but for Christ's nga sake, mwetegefu okukola ekintu kyonna he's ready to do anything. waliwo omukwano gwange omulala ndowooza olunaku olumu ndimusaba najjako wano I also have another friend, maybe one time I'll invite him here. yagenda e kalamojja myaka egyayita He went to Karamoja some time back. n'agenda eyo wansi He went so deep down there. naye bwe baba bakwaniriza n'eccupa ya soda eyewaabwe But when they welcome you with a bottle of soda in bakuba Karamoja, ente akasaale they slaughter, like they pierce a cow with an arrow, ente netirisa omusaayi and blood comes out. ne balembekera mu kibya And then they put that blood in a bowl. ne bakamiramu amata In that they mix in blood. ne balyoka bakwaniriza Then they welcome you. ne bakwasa ekibya kyo They give you your bowl. agamba yakankana And he said he shook. omusaayi n'amata nga babitabudde wamu Blood and milk mixed together. ekyo kyekimu ku bigezo That is one of the tests. byoyinza okulaga mwakula mutya mmwe So you people, what kind of people are you? omutima mwetowaze A heart that is ne humble. bw'oba weesitadde tolaga Even when you're stumbled, you don't show it. kubanga enjiri yo bagenda gigaana Because they will reject your gospel. mukyali nange Are you still with me? owooluganda agamba yatuuyana The brother said that he began to sweat. nga byo byennyininyini tebitunulikikako He couldn't look at these things. musaayi n'amata Blood and milk. gye basooka okuwa That's what they give you. abakwaniriza Those who welcome you, abawala amabeere gali bweru the girls, the breasts are just on the ebiseeko outside. wano akaliba katono nnyo They cover only themselves with just a small skin. obunyuma buli bweru nabwo All the bums are out. taata yennyinimu The father himself yabeera n'akaliba akawanvu is the one who has the longer skin. bw'aba agenda okutuula When he's going to sit, akwata kano akaliba n'akezingira wano n'alyoka asitama he makes this skin to come on this side, then he sits down. mbuuliza akulinaanyo Ask n'oweereza your mukama neighbor, will you serve the Lord as you are?
mubuuze munyumyemu naye anaaweereza Mukama. Will you serve the Lord? Bali Those people, n'omala otunuulira nnyo omuwala amabeere, if you look, otunuulira amabeere bayinza n'okubba akasaali. if you look so much at a girl's breast, they may even kill you. Agaabwe gabeera bweru bwe gati. Their breasts are always on the outside. Gatambulira. That's the way they walk. Obeeno n'amaalo ag'amabeere g'abakazi. When you come here with such a desire to see the breasts of women, n'ogatunuulira. you look at them, Bayinza okwambika akasaali. they can kill you with that. Bwe tubeera bakweteekateeka ku lw'obuweereza. If we are to prepare ourselves for ministry, Obwetoowaze buyinza nnyo n'otutaasa okuyingira mu bantu abo nga tetwesittaate. humility can also guard us to enter in such a class of people, but when we are not stumbled. Obwetoowaze osobola okulaba ekintu You can see something in humility n'otolagirawo mangu ddala nti kikwesitazza. and you don't show that it has stumbled you. Sigenda kwerabira. I'll never forget, Nagenda mu ggwanga erimu. I went in one nation. Jaddi bagamba. I'll not tell you that nation. Basitama. Those people can squat. Mukyala we nakyala. So the woman where I visited, Yasita mu bumonde n'abuwaata nga akabbo kali wano bwe wati. she was squatting and then putting the basket here in between the legs. Era nagamba kino nga sikirabanga. And I said, I've never seen such a Naye thing. nga ate ngenda kubeerawo wiiki nnamba. But I was going to stay there for a full week. Lwe lunaku olusoose The first day, nina okubeera nga nina okwegendereza nyanjule bulungi kye naleese. I must be very careful that I can unveil the package of Jesus I Era have. bwe yabifumba. Here the way we cook the thing. Yafumba empuuta n'enkoko mu seppiki emu. He cooked Nilo punch with chicken in the same saucepan. Ne banteekera mu bakuli ennene. And they put those things in a very big bowl. Supu mungi nnyo, Too much soup. enkoko mweri, The chicken is n'empuuta there. sibirabangako. Nilo punch. I've never seen Nga such bwe thing. nzijukira bwe yawaasa obwo. When I would remember the way she was peeling the Irish potatoes, Byonna nga nguma I was just strengthening naye nga myself. sibyagala. I didn't like those things. Obwetoowaze osobola okugumira ebikuluma n'otobiraga mangu muntu. Humility makes you to bear things that you don't like, but you don't show it Obanga toli outwardly. mwetoowaze, If you're not humble, awo olangirira. you declare, Ebyo nze sibirya. I don't eat such things. Nze ndi buweereza wa Mukama. I'm a servant of God. Nze sibirya ebyo. I don't eat such things. Olw'enjiri yo yonna Now, all your gospel, ojja kukomawo nayo. you'll come back with it. Bampa They gave me ebbakuli a bowel. n'entoba n'ebintu. I struggled with the Olutalo nga luli dish. mu bummonde bwe baawaase. The struggle over the dish, the way how they peeled them. Empuuta n'enkoko biri wamu. Milo punch and chicken mixed together. Ekiruma okugulu kw'enkoko. What is so painful? Tebasalira muno mu nnyingo nga mmwe abamu bwe mutera okukola. They don't cut the leg from the joint as we do here. N'akatundutundu k'okugulu. Even part of the legs of the chicken, of the feet. Nze nina omutima ogusinduukirira amangu. I'm a person whose heart is not so strong when it comes to such things. I said, Lord, have mercy on me, Sirakira wano mbu neesittadde. that I will not show these people that I'm stumbled. Obwetoowaze bukuyamba okukweka obunafu bwo. Humility helps you to hide your weaknesses. Okimanyi lwaki abantu bangi bakwesitalako? Do you know why so many people stumble on you? Olw'obutaba na bwetoowaze buli ekikuluma okimulaga mangu. Because of lack of humility, you straight away show this person what you don't do. Ebiseera ebimu weetaaga okweka obulumi bwo. At times you need to hide your pain. Kubanga omuntu akikoze, For a person who has done that thing to you, osalawo omuddiza okusinziira ku bulumi bw'olinawo. if you choose to pay this person back according Olutalo to the ng'omaze pain, olukoleeza. that means you have started a battle. Mukama bwe yali nga ntandika okumbagako ku nsonga eno, When the Lord was beginning to work on me over that issue, nagenda Mulago. I went to Mulago. Twali nga tubulirangayo enjiri. We used to preach the gospel there. Ne nsanga omusajja I found a man. nga yakasula mu bulangitiri ye mulimu pupu omukadde n'omupya. He was in his blanket. He had new Ng'awunya. defecations and old defecations. He was so smelling. He had defecated in his blanket. Nga mulimu pupu omukadde omukalu n'omupya. He had old defecations and new ones. Ng'awunya. So smelling. Senfuma nina omutima ogusaanuuka mangu okusesema. I'm a person who can always vomit very quickly. Nina amakyati gange nze bwentyo bwe mbeera sibyagala.
Nsema mangu emmeeme yange esindukira mangu. I have that my pride of saying, for me, I always vomit very quickly. I don't like to see such things. Ngenda mutuukako. And I went and found this man. Njagala mubuulire enjiri. I wanted to preach to him the gospel Ndiko walako. when I'm far from Mwoyo him. Mutukuvu n'aŋŋamba weetoowaze omusemberere. The Holy Spirit told me, humble yourself, draw close to him. Ne musemberera. I drew close. Ssebo Sir. wange. Yes. Nga bw'ayasambye akamwa. When he opens his mouth, Ako nako kawoowo kalala. that was also another kind of smell. Yesu akwagala. Jesus loves you, yes. Ebya Yesu byogerako ki? Nange mwagala. I also love him. Ebyokulokoka. Nkansalewo ndokoke. Let me decide and get born again. Olutalo we lwajjira. Now here where the battle Njagala was. mwatuza obulokozi. I wanted to make him to confess salvation. Say this, say, oh Lord, Olwaleero. today, Mwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba. the Holy Spirit told me, Weetoowaze omusemberere. humble yourself and draw close to him. Njagala mbigaaniremu. I wanted to refuse. Seboddamu bw'oti. Say this, Mukama. Lord. Naye nga bwe mba mwatuza bwe nti. But as I was making him to Nga confess, makkati gange n'omwoyo omutukuvu waliwo olutalo. between me and the Holy Spirit there was a struggle. Tusalo yaŋŋamba. Till when he told me, Ensi. the world Nsi ya kibi. is a world full of sin. Ekigambo ekyo kibi. That word sin Kibi nnyo n'okusinga pupu. is so bad more than pupu. Mutera nnyo okumpulira nga nkozesa ekigambo ekyo. You always hear me using that word. Nkozesa ekigambo ensi ya kibi, ekibi Bayibuli kyeyogerako kibi okusinga pupu. Mwali mukiwuliddeko nga You have nkyogera. heard me using that word that the world is full of sin and the sin is Nachi- more worse than the nakimanyako olwo discussions. olunaku. I knew that word on Omwoyo that day. Omutukuvu n'aŋŋamba. The Holy Spirit told me, Kristo bwe yali ava mu ggulu okujja otulokola. when Christ came from heaven to come, and Yajja mu kivundu ekiwunya n'okusinga omusajja oli bwe yali abuli. that he came in a smell that was so much more than the smell that man was in. Byankonamu ekyo. So when he said that, N'aŋŋamba weetoowaze omusemberere. he told me, humble yourself and draw close to Nsiba him. omukka. I stopped Saagala breathing. I don't want to breathe. Saagala kuyingiza. I don't want to breathe in and out. But I have to make him to confess. And I told him, Ddamu bw'oti. and say this. Ayi Mukama. Mwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba mukwateko amanye nti eriyo amwagala. The Holy Spirit told me, touch him that he may know that there is someone who loves him. Nga buli sitepu gye ntuukako nga ndowooza mbu ŋŋonze baŋŋamba kweyongererayo ddala. Every step I reached on, I thought I would humble myself. They were telling me to go further. Nali nkutamye bwe nti. As I was leaning Kuno okkiriza mwatuza obulokozi. to touch him like this, Mwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba kakkano sitamekoko wansi wobeere ku levo ye. the Holy Spirit told me, go down on the lower level that you can be on the same level with him. Ne ŋŋamba bugambi mutima nnyamba obutasesema nnyamba And I obutasesema. said in my heart, help me that I will not vomit. Help me, Lord, that I will not vomit. Kalinnya. Help me, Lord, okay. Ne nzikira ddala ku bulangiti okuli ebigambo biri ebikadde n'ebipya. And I went on that blanket that was so dirty. Naye Mukama yampa ekisa. But the Lord gave me the grace. Omutima ne guteeta. And my heart, I didn't vomit. Ne nsaba naye. I prayed together with this man. Aŋŋamba ndokose. Told me I'm born again now. Nava gindi na gindi. I came from this place and this Sirina place. buyambi n'akatono. I don't have any help at all. Bulangiti. The blanket. Mbuliza kulinaanye naye oneetowaza. Ask your neighbor, Mubuze will you mangu humble ddala nga yourself? simwetegefu. Aneetowaza. Will you humble yourself? Obwetowaze kitegeeza kukola by'otoyagala kukola. Humility means doing the very things you don't want to Omuntu do. yenna aneetowaze elemento gyerabira. Every person who is going to humble yourself, don't forget that Tolina element. ng'olyetowaza ng'okyayagala kukola by'oyagala kukola. There is no way how you're going to humble yourself when you still want to do what you want to do. Tutambula mu lugendo luno olw'okwetowaza. As we walk in this journey of humility, Twagala okubeera mikwano gya Mukama. if we want to be the friends of our Lord, Olw'olumu weeyigiriza okukola ekintu nga toyagala kikola. sometimes teach yourself to do a thing when you don't like to do it. ng'okikola ogamba ku lwa Mukama kankikole. But when you're doing it for the sake of the Lord, Obwetowaze ennyondo y'amaanyi emerengula amalala agatuli munda. humility is a very strong hammer that crushes pride inside of us. Amalala
Pride. kusinziira ku ndabika zaffe. According to how we will look. Amalala Pride. kusinziira ku bye wasomerera. According to your education Amalala level. Pride. kusinziira bwe wakuzibwa. According to how you brought Amalala up. okusinziira ku by'oyagala. Pride according to the things you want. Obwetowaze ky'ekintu ekibikpa ne bikka wansi. Humility is the hammer that strikes these things and go down. Obwetowaze bukuyiikiriza ne bw'obeera mwami ne bukukkakkanya obeere ku ddala ly'abaana. Humility will bring you from the level of the father to the level of children. Nalina amachati. I had a lot of pride. Nakati gakyaweraaweramuko naye agamu nga temyetemyeko. I also still have some more pride, but at least a little bit of it has been cut Mbeeremu off. mugenda kunteekako emikono ate mujja na kunkwata ku mukono mutere mu mpalole walole. Since I've come to stand in your midst, you're going to help me to draw me and even to help me to Nambira teach me how to humble kulinanjiri myself. tugenda diyambako eryo. Tell your neighbor we are going to help that man. Nako olumu nali mpeereza nnyo. One day I'd served so much. Mpeereza wano na waliwo nga olunaku nduyisemu nga mpeereza. I'd ministered in different places. N'enzirayo ekiro ssaawa nga 8 awo zigenda 9. I went back home at 2 in the night. Ng'ayuuyanye. I'd sweated. Ngenda okukwata mu buli awabeera amazzi. I reached in every container of water, Wali. and there was no water in the house. Kiri ekibimba ne kisitukirawo mangu. And that was inside of me. Pride began to rise up. Checked in every container. N'oluzzi gye luli simanyiyo. I don't even know where the well was. Mba ngenda baza okusaba n'abafulume bagenda bagakima ekiro ekyo. As I was going to wake them up that they should go out that very night to fetch the water. Okukozesa obuyinza bwange obwawaka. Going to use my authority as the father in this home. Mba mimbye bwe. As I was so much like that in hunger, Weetowaze. the Holy Spirit told me, humble yourself. Olengera wakutegeera. Do you see where he really waits for you? Weetowaze bugu mulindi bubi. Now, humbling myself, I was sweating. N'aŋŋamba And he told me, kwata ebidomolo ogenda ebuga. get the jerrycans, go and fetch water. Oluzzi gye luli simanyiyo. I didn't even know where the well was. Ha! Wow. Nenga ne kale. I said, okay. Saa zigenda mmeka? It is coming Zigenda to mwenda 2, gwa kiro. coming to 3 in the night. Enzukusa omwana omu muto. I made one of the young children to wake up. Esther, Wangi daddy. yes, Daddy, Yangu. come. Oluzzi luli luddawo. Where is the well? N'ava mu tulo omukazi. She came out of her sleep. Ne tukwata tooki. We got a torch and we walked. Kiro. At night, Nsena amazzi gange. I fetched my water. Komawo saawummuza bidomola. I came with my jerrycans. I didn't rest. Komawo bwe nti. As I was coming back, Yatugwira natu. falling in the trench, Esther akulembedde ne tooki. Esther was going before me with a Ngenda torch. okutuuka awaka. By the time I reached home, Ekiwummula ekiwooma. there was a sweet rest, Ekiwummulo ky'oku mutima. the rest in the heart. Ne ŋŋamba bwe kiba kigezo na kino nkiyise. And I said, if it is the test, I Gamba want amina to mangu pass ddala it. gwe mpulire. Say amen. Obwetowaze Humility bukuddira obutuufu bwo ne bugaana obukozesa. makes you to lose your rights. Kituufu nnyo ekyo. Obwetowaze oba mutuufu gwe oluusi. Humility, many times when you are the person who is in the Mwoyo right. mutukuvu n'agamba kale newankubadde oli mutuufu naye ggwe oba okka wansi. But the Holy Spirit says, even if you are the right, the one in the right, but lose your right now. Nja babuuzayo ekibuuzo. I'm going to ask you a question. Katonda n'Adamu ani yayonoona munne? God and Adam who sinned, Munzire muli bamanyi ba Bayibuli ani yayonoona munne? who wronged the other, Ani yakakkanira munne? who humbled Yali himself, Adamu. it was Adam. Katonda n'Adamu ani yayonoona? God and Adam who wronged Ani the mukyamu? other, who was wrong, Ani yajjanga anoonya n'okutuuka okukka wansi wa who munne? came seeking for the other, Ani mutuufu? who is right. Obwetowaze olw'olumu buddira obutuufu bwo. Humility many times will take your right Ne bugamba standard, oli mutuufu 100%. makes you your right Naye 100%. mutuufu bwo. But in your right standard, Weeyigirizeeko kukukka wansi. teach yourself how to humble yourself. Nambira kulinaanye tandika bizinesi y'obwetowaze. Tell your neighbor, begin the business of humility. Ng'oli mutuufu. When you're right. Nnaku olumu Yesu baamusimbanga ebibuuzo. One time they could ask Jesus questions N'asirika kye. and he could keep quiet. Olina kyakwogera gwe. You have no word to speak, Naye nga ye talina kyakwogera. but you think he had nothing to say.
olwolumu yakwatanga embala eyo ey'obwetowaze At times they could get that nature of humility. nga buli ayogera gw'atunuulira Could just look at every person who was speaking and answer buli nothing. ayogera gw'atunuulira Whoever speaks, he looks ng'alina on. ekyokumuddamu He had an answer. ng'asobola n'okumusoma omutima gwe gwonna bwe gufaanana He could even read every person's heart. n'atamuddamu He could not answer. obwetowaze Humility. olw'olumu obeera mutuufu At times you're right. ne bugamba ddira obutuufu bwo It makes you put your right standard wanike down, waggulu wali kuhanga mangu ddala put it up there on the hanger, fuuka ali wansi and then go down. ebimu ku bintu bye nawulira okuva eri mukama Some of the things that I heard from the Lord, kino kintu kikulu njagala mukiwulirize this is a very important thing I want you to ne bwoba hear. owandiika kiwandiike ne bwoba okimanyi okunsingako kiwandiike Even if you know it more than me, please write it down. yaŋŋamba Stephen He told me, Stephen, omwoyo gw'omuntu tegufa the spirit of man does not die. omwoyo gw'omuntu tegufa The spirit of man does not die. omwoyo gw'omuntu tegufa The spirit of man does not die. n'agamba And he said, naye ng'ate eriyo n'omuliro ogutazikira but there is also the unquenchable or the eternal fire. omwoyo gw'omuntu tegufa The spirit does not die, naye ng'ate eriyo omuliro ogutazikira but there is also the unquenchable fire. omwoyo gw'omuntu tegufa The spirit of man does not die, naye ng'ate eriyo omuliro ogutazikira but there is also the unquenchable fire. ebintu ebyo n'abireeta nnyo ku mutima gwange He brought these things so much unto me. nga bikubaganya bwe bitu ku mutima gwange As they were moving in my heart, waawo amatuka okubikkulwa okunene be bwa I got a deep revelation. neekanga nti maama nyabo And I said, wow. ne mpulira ng'omuntu alina ekimubikkuddwako I felt like a covering which had been put off me. ne nkiddiŋŋana omwoyo gw'omuntu tegufa I said, the spirit of man does not die. ate n'omuliro teguzikira And the fire is also unquenchable. omwoyo gw'omuntu tegufa The spirit of man does not die. ate n'omuliro teguzikira And the fire is unquenchable. okusinziira mu Makko 9 According- 43 According to Mark 9:43. Makko 9:43 Mark 9:43. wandika obuwandiisi Write that verse down. okusinziira ku kuyigiriza kwa Yesu okusangibwa mu kitabo ekyo According to the teaching of Jesus found in that book, ekyali kimubalagala ku mutima what was so painful upon his gwali heart kutaasa mwoyo gutafa was for him to deliver the eternal spirit. agamba bw'ati He says like this. omukono gwo bwe gubeera nga gukwesitaza If your hand stumbles you, nga gugenda kulemesa omwoyo gwo ogenda okusikira obulamu obutaggwaawo when it is going to hinder your spirit to get into eternal life, gutemeko cut it off. okugulu kwo If your leg, ng'olaba tekutereera you see it is not kugenda straight, okusubya obulamu obutaggwaawo eri omwoyo gwo when it is going to make you to miss eternal life, kutemeko cut it off. eriiso lyo Your eye, bw'olaba nga likwesitaza if it is stumbling nga you, liyinza okulemesa okugenda mu bulamu when it can make you to miss eternal life, kutemeko pull it out, pull it out. n'agamba bw'ati And he said like this. agamba He says, mu muliro gwo ogutazikira in that eternal fire, mulimu envunyu ezitafa there is the eternal, the maggots that does not mu die. muliro In the fire, mulimu envunyu there is a maggot tezifa that is also eternal. njagala ffenna tudduse mangu ddala ebirowoozo byaffe Now let us take all our thoughts. tulowooze ku muliro ne ku nvunyu Think about the fire and the maggot. ennyanja katonda yagikola ng'erimu ebinnyanja ne birikwata ebyamira yona nabyo mwebiri God created the sea with all kind of fish and all the whales like the one that swallowed Jonah. ennaku y'ekyennyanja The sorrow of the fish kijje mu mazzi okiteeke ku lukalu is taking it out of the water and putting it on ojja the kuba dry land. okibonereza You'd have punished it. katonda alina ebintu ebimu bye yakola nga byo bibeera ku lukalu God had some things he created, they stay on the land. ng'obulamu bwabyo byonna okwetaaya They owe their life to be free. biri ku lukalu They must stay on the nga land. bw'okinnyika mu mazzi That when you put it in water, obulamu bukoma that is the end of it. ne wabeerawo byakola nga byo bya mazzi Then there are things he created which dwell in the water. byo nga bw'obizza ku lukalu When you put them on the dry land, bifa
they die. naye ate mu Mako 9 But in Mark 9, atugamba alina ebintu byakola byo nga bibeera mu muliro. it says that there are some things he created and these things dwell in the fire. Mbu mu Geyeena mulimu envunyu, That in hell there is a maggot. mu There are nnyanja maggots. ey'omuliro In the lake of fire, mulimu envunyu. there are maggots. Omwoyo ogutafa The eternal spirit, ebbanga lye gumala nga guli mu mubiri the time it spends in the flesh, lye lisalawo okubeera nga guddayo omulamu obutaggwawo oba ogenda ogukasuka mu muliro. is the time that decides whether it will go into eternal life or it will be dropped into the lake of fire. Wuliriza, Hear this. bemu akafaananyi Let us just imagine. ebirungo ebifuga omwoyo When the ingredients that are in the spirit, bya butafa butaggwawo butazikira butakendeera wabula bya bulamu. ingredients of eternity, Ebifuga omuliro tofaayo baakutegedde dda. Ebifuga omuliro and the things, the ingredients that guard the fire, babiyita butakendeera butazikira. unquenchable, Obutakendeera n'obutazikira n'obutaggweerera undiminishable, unquenchable, unstoppable. ng'ebirungo ebiri mu muliro When the ingredients in the bweyongera fire, bweyongeza buli dakiika bwe guti. it just increases continually. Gamba etteeka eribifuga That the law that is governing the omuliro fire, gweyongera kwaka na busagwa. the fire increases in the poison and in Ate burning. etteeka erifuga omwoyo And gwo tegufa. the law that governs the spirit, it is eternal. Njagala kino mukikwate ng'ensonga enkulu. I want you to take this as an important Ne issue. bw'onooba wakubuulira njiri kino kitwale nga nsonga nkulu. Even if when you're going to preach the gospel, take this to be an important issue. Senga tutandika okulabira abantu nga twogera nabo ebikwatagana n'enjiri y'obwakabaka nga tubalabira wange eyo. If we begin to see people as we preach to them the gospel, when we perceive them from that angle, Tugenda kubeera n'ekigendero ekituufu ku lw'emyoyo gy'abantu. we are going to have the good purpose for the spirits of people. Omwoyo bwe gutaddayo eri kitaffe When the spirit does not go back to the nga Father, gugegedde ensobi when it is filled with so many mistakes, emize gye yakola so many bad habits, teyaweebwa magezi ngeri yakugyenenyaamu. he never was given counsel how to overcome these habits. Bagenda gusiba empeta n'omuliro. They are going to make this spirit to go into a Bamwe covenant akafaananyi with nga fire. waliwo envunyu nga 1,000 Just imagine when we have 1,000 maggots, zibadde ziwumuddeko when they're just resting somewhere. zitambudde eno n'eri n'eri. They have walked to and fro. Ziri awo zirowooza ku Mukama engeri gye yazikolamu mu magezi ag'ekika ekyawaggulu n'ensi ennungi ze yaziwa. They are meditating about the goodness of God and the good land that he made them to dwell in. Kubamu akafaananyi Just imagine nga waliwo envunyu ennene n'entono when there are some big and small maggots zoogera ku bulungi bwa Mukama. speaking about the goodness of Naye nga God. baazigamba But when they told buli them, kyonna kye tusuula eyo mulume. everything we throw there, please begin to bite. Omwoyo gw'omuntu eyaliko mu mubiri The spirit of a man who ever dwelt in the flesh, n'atafuna njiri ya bulokozi. never got the gospel. Omwoyo gwe bwe gulituuka mu maaso ga kitaffe. When this man's spirit comes before the Mu Father, bitabo by'obulamu taliimu. when his name is not in the book of life, Asangiddwa mu kitabo kya kufa. he is found in the book of the dead. Kiryoke kikomewo nate ekiwandiiko It will omukono come- gukomewo the hand will come back nga gumugamba telling him, ogereddwa you've been weighed, opimiddwa you've been measured, toyina gy'ogenda. you're going nowhere. Amangu ddala nga gumaze okwetimba bwe guti mu maaso ge Immediately when the hand has written that, agibwe mu maaso ga kitaffe it will be taken away from the Father's sight. akasukibwe ekyo ekitafa That which is eternal bakikasuke mu butazikira. will be thrown into the unquenchable. Kubamu akafaananyi nga bakikasuse wakati mu nvunyu. Just imagine when they have thrown it in the midst of the maggots. Tukasaana okwo kiviira Then they move a little bit. ziryoka zeebuuzaanira naye zo tukyankalanyiza saavisi yaffe. And they say, who is this one who has come to confront our service? Ne ziryoka zimulumba Then they begin to nga invade buli this emuluma person. weeyagala. Each of them biting him. Bible wherever. gamba. The Bible says Obulumi bw'omuliro obu bwaguddemu that the pain of the fire this man has Atayina fallen in. Then he has to add on the pain of the maggots. manye ekibaawo. You know what happens? Omwoyo gugenda kuba nga guwulira obubalagaze bwonna. The spirit is going to be feeling all the pain. Zigenda tandika
kumumeketa They're going to begin to bite him. omuliro gumwokya The fire is burning him, n'envunyu zimuluma and the maggots are nga biting ne him. bw'akaaba Even if when he cries, bayibuli egamba the Bible says, abantu bagenda kaaba people are going to nga cry. ne bakaba tebakyasonyiibwa But even when they cry, they cannot be forgiven. They call unto him, Lord, menyese I'm broken now. ekisa ekiwuliza amaloboozi g'abantu kyaggwawo When the grace to hearken unto the voice of men is over. teeberezaamu ng'asibyemu olunaku lumu Just imagine this man being in the fire for only 24 hours. It may be nga tolina bw'omuyita abutakuluma that you don't have any relationship with this person. kama bwe yali ambikkulira ekintu kino When the Lord natya. was revealing this to me, I really felt a lot of ebirowoozo pain. byange byadduka mangu ddala ku taata nzaala yava mu mubiri gwe nga talokose My thoughts went straight to my father. He went away from this world without being born newankubadde again. yambonyaabonya Even if he tortured me, sandimwagalizza kubeera mu kubonaabona I wouldn't have desired him to be in such a place. baganda bange entoko Many are my brothers. emyoyo gyabwe gyayawukkanira n'emibiri gyabwe nga tebategedde bulokozi Their spirits departed out of their bodies without getting born leero again. bandekera baana Today they left children bo unto bana me. baana baabwe I'm struggling with naye their bo children. baava mu bulamu But for them, they left this life nga tebalokose when they were not born again. be twayonkana b'ebbeere limu The people we circled together in baava the mu same breath bulamu came out of this life nga tebalokose when they were not born again. sigenda kwerabira I'll never forget muganda wange my brother. ndoza muddako mulundi nga gwakuna I think I followed him the fourth time. yali mu ndeeba He was in Endeavor. n'alwala obulwadde buno bwa He siriimu got AIDS. nengendayo nga ndi mulokole I went there when I was born again. aweddewo He was so eaten up by this sickness. omutima nga gulinga ejjinja But the heart was so hard as a Bwete. stone. And I told him, kkiriza Bwete, yesu accept Jesus. bwe yandaba When he saw me, amaanyi ge yali asigazaawo all the strength he had n'akatunga remaining songa him, ayombe naawe he strengthened himself to quarrel with me. I don't want to be born again. I can't get born again. I can't. yali atunudde eno ku mulyango kuba yalina luumu emu He had one room, so he was facing by the door. bwe namutuula bwe nti ku kitanda When I sat by his bed emukwatako bwe nti and I touched him, n'akyuka n'atunula ku kisenge turned unto the wall, aŋŋamba bw'ati he was telling me, sobola kulokoka I can't get mugamba saved. wange oba nfanve He said, if I die, let me die. oba nfanve If I die, let me die. tesobola kulokoka I can't get born again, Mugamba Stephen. bw'eti, And I told him, eyo Bwete, omuliro there is fire. oba gonjo kyaguleke If it is going to burn me, let it burn me. tegugenda kwokya It is not going to burn you. gugenda kwokya It's going to burn me. amaanyi ge yali asigazaamu The strength he had inside of him, okuba olukokola he began to bakutanda kyange bakutanda kyange leave my bed. kyayita ekitanda kyakireka What he's calling his bed is going to leave it. Leave my bed. ŋŋamba yesu I said, Jesus, kole ntyo bimupakiramu obupakizi what can I do that I can pack the gospel in this man? nenvaawo nga nkaaba I left him when I was waayita crying. ennaku 3 nga nzeeyo ezengebe 3 days after I'd gone back to Zengebe, nendoota ekirooto I had a dream. ng'afudde He was dead. era mba mmaze okuloota bwe nti ekirooto And after having that dream, ne bantumira omubaka they sent a messenger to bwe me teyafudde that Bwete is dead. teyamanya kaseera kakubeera mu mubiri He didn't know his time of being in the flesh. ke kaseera omuntu mwakolera okusalawo It is the time when a man has to make a decision. okubawa gy'agenda okubeera emirembe n'emirembe His eternal destiny. ekyo kinnuma That is so painful. baganda bange be tuyonkana b'amabeere abalenzi 3 twali tufaanagana My brothers with whom we suckled the same breast, 3, we all Ng'era resembled bw'otusanga each other. tetwawula. And when you find us, you couldn't naye differentiate us. ng'emyoyo gyaffe jjo gyawukana But our spirits were totally different. baafa tebalokose They died when they were not born omulala again. yewa dyson One poisoned himself. sula mu kikeesa He slept in a disco. He had a lot of troubles and problems, yataŋŋambako which he didn't tell bwe me. nali nzirirako ddala The one whom I was following n'akwata dyson obucupa buna got 4 bottles of Dyson. n'agenda ewa muto wange Went to my young brother's home, the one who follows me. agenze kusulayo He went to sleep there. kiro ng'amaze okumwalira At night when he had made a bed for him, obucupa bwe he opened his bottles. bwonna n'abunywa 4 of them he drank them. anywerako n'amazzi Also took some water. obudde buba bukya When it was coming to that time, dyson ng'amaze okutambula when the Dyson has moved in all his body, kutudde kutudde ebyenda when it has
cut all his atomera intestines. ebisenge adda muno na buli bwali. He was moving in the walls, just Kugenda moving okutuuka to and ssaawa fro. nnya, Coming to 10, muganda wange n'afa. he was dead. Ekyo ekitafa That which is eternal kyagenda okusikira omuliro ogutazikira. went to inherit the eternal fire. Kyekimuuze ku bigendererwa byange bwe mba mbuulira enjiri. That is one of my purposes as to why I preach the gospel. Ebigendererwa byange ebikulu mu kubuulira enjiri. My very important issue in preaching the gospel, myoyo gy'abantu gireme kugenda mu that kuzikirira. the spirits of men may not go into the fire. Ebyamagero bye tuyinza okusabira ebyo bisoboka okubeerawo leero enkya ne biggwawo. All the miracles we can pray for, we can receive them today and tomorrow they are no Laazaro more. Yesu gwe yazuukiza yaddamu n'afa. Lazarus, whom Jesus resurrected, he died again. Ebyamagero byonna ebikolebwa si bibi naye tebinywerera. All miracles are not bad, but they are not eternal. Ekyamagero ekikulu ekibalagala omutima gwa Yesu The most important miracle that Jesus desires be bantu okusikira obulamu obutaggwaawo. is for people to inherit eternal life. Obulamu obutaggwaawo. Eternal life. Ffenna twatule nti obulamu obutaggwaawo. Let us all say eternal life. Obulamu butaggwaawo. Eternal life. Tetukyalina ssuubi We have no more hope mu mibiri gyaffe tegisobola okuwangaala. in these flesh bodies of ours that they can live eternally. Tetugirina musuubi. We have no such hope. Emmotoka zituga abantu buli lunaku. The vehicles are strangling people. Wali day and otuddeko night. wansi Have you ever sat down n'olowooza ku geeyo n'engeri gyegobololamu ng'efuna emyoyo? and you think about how hell is making profit by getting so many souls? Tewaliwo lunaku There is no day olwali lukedde that has gone geyeera by n'ebeera nga teyayingiza. when the hell receives no Ekyo ekitafa that which is eternal, nga bakisiba empeta n'obutazikira. when it is getting into covenant with the Bamu unquenchable. akafaananyi ng'omuliro gumaze okuyita mu muntu yenna afuuse muliro. Imagine when the fire has gone through all this person, he has turned into fire. Mumanyi engeri ya ttannulu bwe bazikola? The way they make, Ne bazikumamu omuliro. and then they make fire in the tanur. Enku Or when the firewood eziweereza omuliro eri amatafaali. gets fire and sends it into the block. Ettafaali lisuka ekiseera. A block comes to a time when it surrenders. Erigamba nange kanfuuke enku eri ettafaali eddala. It says also, let me turn into a fire or wood. Lyonna ne lifuuka muliro. It also turns into fire. Ne liryoka lyokya ettafaali eriddako. And it begins to burn the next. Enku zituuka ekiseera nga ne bw'oba waziggyemu amatafaali gakyeyokya gokka na gokka. Time comes that even if when you pull out the firewood, the blocks themselves begin to burn each other. Emyoyo gy'abantu mu geyeena The spirits of men in hell, omuliro gugenda giyitamu. fire is going to go through them, Nagyo gyennyini gifuuke muliro. and they themselves will turn into fire. Kyalimiramu. But when they are still living, Wawe! Ah! well, way. Nene bw'ononjokya. But even if you burn me, I can't die. Omwoyo gugenda kusigala nga gwenyumiriza mu butafa. The spirit will still praise itself that it is eternal, Kubanga bye birungo byagwo. because those are the ingredients in it. Bayibuli eyogera ku byoto nga byogera. The Bible says that the altars speak. Ebyoto byogera. Altars speaking. Yogera ennyangu nti omuliro gwogera. Simple way that the fire Bamu speaks. akafaananyi nga waliwo oluyombo. Just imagine when there is a quarrel Makkati g'omwoyo between the spirit, ogubengeye which is on fire, awamu n'omuliro. and the fire. Omwoyo gwenyumiriza mu kubeera nti sifa. And the spirit is saying, I'm eternal. Ne bw'ononjokya. Even if you burn me, I don't die. Wow. Gugenda kwogera buli kigambo. It is going to speak every word. Mukama nsonyiwa. Lord, forgive me. Nene bw'enkonanyiza tonsonyiwa yo naawe wakula otya. But even if I repent, you don't forgive me. What kind of God are you? Bagenda kwogera ebivumo byonna. The Bible says that they're going to abuse God with every abuse they Ekyasobola know. okwogera agenda kyogera. Everything they can speak, they will say. Kati kubamu akafaananyi mu Now bulayi. just imagine when the spirit is Wonjo lamenting, kya, when if you burn me, I'm eternal, I'm eternal. Sifa. I don't die. Sifa. I don't die. Nakolebwa bwentyo. That's the way I was made. Sifa. I don't die. Ebirungo byange. Those are the ingredients in me. I don't die. Buli ogugenda kwanokola. And the fire is going to answer. Nange sizikira. I'm also unquenchable. Nange sizikira. I'm also unquenchable. Nange sizikira. I'm also unquenchable. Amateeka aganfuga. Those are the laws that govern me. I'm unquenchable, unquenchable, Sizikira. unquenchable, Sizikira nze. unquenchable.
nange sifa I also am eternal. nange I sifa also don't die. Sizikira. I don't come Sizikira. unquenchable. Sizikira. Unquenchable, I don't die. Lowooza Just imagine. emirembe n'emirembe n'emirembe Eternally. n'emirembe Forever and ever and ever and ever and ogenda ever. kubeera ng'ogwakagwayo It will be always like the spirit has just fallen into the fire. oba wakubuulira njiri If you're going to preach the gospel, abatandika obbalaga kibayita omuliro begin to show people the fire balengeze n'obulamu obutaggwaawo and even make them to see eternal life. sayidi y'abali abali mu bulamu obutaggwaawo Or the people who are in eternal life, ekyo kimanyidde ddala butereevu I know that very well. abamu ku bali mu bulamu obutaggwaawo Some of the people in eternal life, biibirisa enfuma gyali I am olyoka among them, oyingirewa and you also come in. onyiize nnyo bwe nkusookayo Are you very angry if I'm the first to go? fe abali mu bulamu obutaggwaawo We who are going to be in eternal life, tubeera mu mpewo ndala we are going to be in another bayibuli atmosphere. egamba mu kubikkulwa 2:7 The Bible says in Revelation 2:7, aliwangula he who overcomes, amala awangula if he overcomes, awangudde ki what has he overcome? ensi The world, omubiri gwe his flesh. n'awangula He overcomes. agenda kulya ku muti He's ogw'obulamu going to eat of the tree of life, oguli wakati mu lusuku lwa katonda which is in the midst of the garden of God. yekubikkulwa 2:7 That is 2:7 boogera ku muti Revelation, ogw'obulamu talking about the tree of life. guli adamu gw'ataalira mu lusuku That which Adam never ate of in the garden of tulina Eden. essuubi olw'okukkiriza yesu We have hope because of our faith in tugenda kulya Christ. nga tuyingira emiryango gy'obulamu We obutaggwaawo are going to eat of it as we enter into the amangu nga doors. tulidde ku muti Immediately when we eat of the eyo tree, ntandikwa ya kubeera mu bulamu that is the beginning of dwelling in life. empewo yaamu The hair bulamu is life. amazzi gaamu The water therein. mu kubikkulwa 15 The Bible says in ne Revelation wabeerawo 15, ennyanja and there was a river eyali ekulukuta ng'eva mu ntebe ya that katonda was flowing from the throne of God. ennyanja ey'obulamu That river of life. kubikkulwa 15 okuva ku nyolusooka okukka wansi Revelation 15 from verse 1 going fenna down. abakkiriza We as the believers, tukkirizibwa okusena ku mazzi g'obulamu okunywa tweyongere okubeera abalamu nate we are going to be allowed to drink of that water and have more life. oganda bange enywerera olugendo tujja kutuukayo Brethren, be strong in the journey we are going to nambye reach. enywerera olugendo ojja kuyingira Strong for the journey you're going to enter. Alewo obusazi Just choose. ebyo emu ku bigenderwa ebikulu Those are some of the most important things ebyobuweereza bwaffe of our salvation, of our ministry. mikwano Beloved, ntya omuliro I fear the fire. olaba olinnye ku lyanda You just step on just one chuckle. nga likutte kagere kamu kokka When it just gets on the one feet, omulibiri gwonna you feel when the whole body. mbadde mbasaba ffenna tukkiriziganye olwaliro ku ssaawa 4:30 I request you that let us all agree 10:30 in the night. Neddakiika 10, ffenna 5, 10, abaliwo mu kiraasi y'olwaleero 5 minutes past buli 10. muntu okoleze akabiri ki That every person please lead a match. tukikole tukikkiriziganyeko We agree, let us do that. ffenna tuteekeko kano akagalo kano And just put on just one small finger. kwe gakikuyamba okuyita mu kiro ng'olowooza ku kye bayita omuliro ogutazikira That it will help you for you to go through the night while you're meditating on the obiwulira fire. obuwulizi olw'okuba tomanyi bulabe bukirimu Because now you hear and you don't know the pain in that thing. kyova okyabo We shall Ebintu ban those bingi. people. Many things. nze ntawanya nnyo endowooza yange I struggle with my mind. gezesa I test them. nagane kangesa omuliro ogugira And I say, let me test this fire. nenkoleza akabiri nti nga nkigenderedde And I got a match intentionally. emubiri And I put it on my finger. kati munakikola tukikkiriziganyeko Will you do that? Should we agree on that? teebereza abagenda okuziikibwa mu muliro Just imagine the souls that are going to be buried in hell in asembera fire. okumaliriza As I wind up. okimanyi nga woosomera Do you know that in the school where you ne are, wookolera in the place where you're working ne from, woobeera and where you're staying, buli muntu ajja gy'oli mukama ayagala omulabule that every person who comes your way, the Lord wants you to warn those people? gwe bwoba omutundu omulabamu sente zakuleetedde When you- kasoma jangu ngenda kusalirako sente ntono nnyo agakatonda mugulu jangu ate ndi mulokole ndi mwana wa katonda tofaayo ebbeeyi yange yanjawulo okubalala nnyo kasitoma tofaayo tujja kuteesa sembera tulaba nakano kalabi ate kano kalabika okunyumira tulaba ate kano kalungi nnyo kano kakumulembe nnyo ng'omuntu omulengeramu mujjamu bujja sente zokka
In your business, you always see people like the way how you can get money out of them and you only praise everything you're selling. bote bulaba omuntu Is that the way how you see that person who omuntu comes your njagala way? tandika omulabira mu biti bibiri I want you to begin to see this person in ne two ways. bw'oba oli ku mulimu bw'oti Even if you're on your job, mulabe ng'omulimu gwe gugatta naye see this person like it is your job. sayidi joining you y'omwoyo together. katonda amukuwadde oyo omulabule On the sign of the spiritual things the Lord has given you that mulabule person that kyekiyinza okutuuka ku bulamu bwe you may warn him what may happen upon mulabule his spirit. senga afa nga talokose wa gy'agenda Warn him if that person dies without getting saved, yogera where he's ebitono going to go. ebikwatagana n'obulamu obutaggwaawo Speak the things concerning eternal life. bw'onoobeera omwesigwamu ebyo ebitono If you're going to be faithful in the little mukama things, ajja kukugaziriza bingi the Lord will give you more. nzizeeyoko okusoma omulundi ogutali gumu I've gone back to study no more than one time. bonna abanninaana nga baalokukanga And when all people would sit near me, they get born again. tutuno tutudde mu kirasi We are seated in class. ono This person. nawe wano ne bammemba wano I even have some members here. basanga neyo mu masomero We met there in the school. tebaali balokole They were not born again. omukubo One of them, sijja I will bamugamba not tell him to you. tuba tudde mu kirasi As we are seated in the class, makae kakubagana my heart was just moving. singa ono twawukana nga simugambye agenda okuyingira genda ate mukama ajja mumbuuza If we just separate with this person when he's not born again, the Lord will ask me of his life and he mu will go to kiseera hell. we twamaliranga ebyekibiina kyaffe When the class will be over, nga mubagako I'll begin. oddawa Where are you going to go? ngenda kitundu kyegini negini kankutwaleko I will tell this person, let me take you. ebikwatagana ne yesu by'obimanyi Do you know the things concerning okimanyi Jesus? eri y'omuliro Do you know that there is fire? twava That's where we began. amasomero gonna gembaddemuko Even the schools I've been nga in, ndi mulokole when I'm born again, nga balokose people have gotten born again. balokose They have gotten born again. balina wano mu kanisa Some of them even have them Mukama here. yantwala mu kirasi eyo bano nayo Maybe the Lord took me in that class that I may kati bring nga those people. maliriza So as I wind up, gy'obeera where you mu stay, ssomero gy'osomera in the school where you study okimanyi from, ng'abo bennyini abakulinaanya abo do you know that those very people are surrounding you? olituuka mu maaso ga mukama nga weebali When you go before the Father when they are there, bagenda kaaba nnyo they're going to cry so much. lwaki tewatugambe Why didn't you tell us? mukama Lord, oyo it is that person. osanga naalikyuse Maybe I would have turned unto you. oyo twabeera But we used to stay with that ekirimu person. mu bayibuli omwo Isn't it in the Bible katonda agenda tubuuza omusaayi gw'abantu that God is going to ask of us the blood of people? Isn't it written in the Bible tubanja abantu betwabeera that God is going to demand us the souls of the people we stayed bw'omala with? n'okimanya When you get to know this, tandika obuweereza olwaleero begin the ministry si today. bwa ku kituuti Not the ministry of the pulpit. obuweereza bw'oku kituuti bugubya The ministry of the pulpit will make you to be buli stoned. alowooza okuweereza Every person who wants to minister wants the pulpit. Give me the microphone. Give me too. Even me, I want. ne bw'oba muyimbi Even if you're a genda oyingira singer, abatalokokanga go and sing on the people on the streets. genda bali mu katale Go in the olwo marketplace. lwe lulimi n'omusiraamu lwawuliriza That is it, the language that even a born again, a Muslim. 2:47 wagamba Acts 2, 47 47. nga batenderezanga katonda Praising God. ne basiimibwa abantu bonna And they were accepted by many Mukama people. n'abongerangako bulijjo abalokoka And the Lord added unto them olulimi continually. lw'okuyimba The language of singing lukkirizibwa mu bantu bonna is acceptable in so many tolinawo people. weeyita muyimbi kyokka There is no one you can call yourself a oyimbira mu singer kanisa wokka when you only sing from the church. genda neri abatalokokanga Go even unto the people who are not born Bagambe, again. njagala kuyimbirayo ndi muyimbi Tell them I'm a singer. njagala bayimbirayo luyimbi I want to sing a song for you. nina omukwano Nina omukwano erinnya lye yesu erinnya lye Yesu namusanga egologoosa. nina omubeezi Nina omubeezi. lwaki temunziramu mwe Why don't ab'omukale you answer me? ngambye nina omubeezi Nina omubeezi. erinnya lye yesu Erinnya lye Yesu nze namusanga egologoosa. oyinza okukoleza oluyimba mu katale You may begin a song in a marketplace. omuntu ensi gwekubye When there is someone who has been struck by the world, oyimba as you sing, n'akuwuliriza he listens to you, atandika okujja begins to.
kabonero nti akomawo mu kutegeera A sign that is coming back to his understanding. omuyambi Nino omuyambi. erinnya lye Yesu Erinnya lye Yesu nze namusanga egologosa. Nino omukwano. Erinnya lye Yesu. tofaayo eddoboozi ne bwe libadde mange erya ssenfuma Don't care about your voice. You go ahead and sing. omwoyo omutukuvu ajja kukwata eddoboozi eryali lulungi emmatu g'abantu abo The Holy Spirit will take that voice and make it sweet in the ears okuyita of mu the bigambo people. ebyo Through those words, olina omuntu omu gw'otaasa you are delivering gamba someone. naakolanga bwe ntyo nze Say, I will do that. sigenda kwerabira kambawo obujulizi nve ne ku kituuti I'll never forget. Let me give you a testimony, and I leave the pulpit. kitanda I was by the bed, nga nzimbye bwe admitted in the hospital. nkaaba I was crying. nga ndaba amagombe ngali kumpi nnyo. I was seeing myself so near the grave. kwaya A choir neva mu kkanisa emu kuba nali nekwe sayidi z'ekyengera came from one church because I was in the sides of amakanisa Chengela. agaali mu kyengera ne bamanya nti pasita senfuma ali mu ddwaliro The churches in Chengela got to know that Pastor Sefma is in that hospital. nali nzuluse bantu butankyalira nnyo I had run away from people that they should not visit me so much. ano ne bajja bamanya nti wendi These people came to know that I was in this place. pasita wo bentu mutugambye twagala kujja mukyalirako ffenna wamu They sent their pastor and said, tell the pastor that we want to come together and we visit him. nenzikiriza And I accepted. I was with a tumor so big like this. kati we nali mulumu mwe nali baali tebajjamu So in the room where I was, they could not bajja fit abantu him. nga 23 They came like 20 or 30 people. tebambuuza bingi They didn't ask me so many questions. banga bwepanzi They just told, wow. okuyimba kwabwe They are singing. nali ng'agudde mu bbaafu It was like I'd fallen in a basin. mpulira naaba I saw like I was ennaku bathing. ezo nali sisobola kusaba In those days I couldn't pray. naye okuyimba kwabwe nawulira nga basisa eggulu bwe bati But through their singing, I saw like they had pulled the heavens down ne balindeetera and they had brought it unto me. amaziga ne gampitamu Tears began to fall down. bayimba They sang. ne mpulira ng'avudde mu nsi agenze mu ggulu I felt like I was from the world in heaven bayimba now. ennyimba nga 15 They sang like 15 songs. Gamba katusabe. They said, let us pray. By the time they entered into prayer, Ndi mu kukaaba. for me, I was already so much weight in the presence of God when I was just crying. They said, Pastor, Mukama abeere wamu naawe. may God be with you. ne bafuluma And they went. nawulira eddagala lyennyini I felt real medicine. nawulira eddagala I felt real medicine. mikwano eri abantu bameka mulowooza ebweru eyo Brethren, how many people do you think were out tesobola there? kwekolamu kwaya y'abantu 8 abantu 10 ey'amaloboozi Can't we make a choir of 8, 10 people? mulundi guno tetubatwalidde mazina gokka This time when you're not just going to dance unto them. sigamba ago mazina I don't mean such a dance. tobazirira Don't dance to them. yimba eggulu likke Just sing and the heavens omuntu come ono abadde down. takyalina ssuubi afune essuubi This person who had no hope will have more hope. abayimbi abalina obuweereza bw'okuyimba The singers who have the ministry of singing, tandikira awo begin from there. ozibeze ku maaso go Close your eyes. tuli wano yesu tuli wano lwakubeera gwe tuli wano mwami w'abaami tuli wano lwakubeera gwe twakuyamba nange tuli wano tatujjako tuli wano lwakubeera gwe twatulwanira nange oyoga n'ennyombo olwana n'entalo tuli wano lwakubeera gwe mukama mukulu nange iyo
buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwasobola, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Bulumi osigala gwe Mukama, ne musana eringi osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Na mwana osigala gwe Mukama, ne bwemba n'engenyi osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Mubanga ennene osigala gwe Mukama, ne mukufiirwa osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Mukama osigala gwasobola, nga ntiiko osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Bwatalina ndondo tosiba busungu gwe, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera osigala gwe Mukama, buli mbeera osigala gwe Katonda. Buli mbeera yonna osigadde nga gwe Mukama, tunaakunywererako mu biseera eby'embuyaga, ne tukunywererako mu biseera eby'omusana, tukunywererako mu biseera by'enkuba. Mukama twala ekitiibwa kyonna, zibukula buli mutima ogubadde gukaaba, ogubadde guweddemu amaanyi. Saakyo kituwalule, emigwa gy'okwagala gitusibwe, mu mitima gye tuyingize mu kubeerawo. Twebaza Omwoyo Mutukuvu, twala ekitiibwa Mungu nyingi sana.
entalo zange Nyimbira Yesu yarwana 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 entalo zange Munda yazirwana Nyimbira Yesu yarwana entalo zange Yarwana entalo Mukama Yarwana entalo Yakoba Yarwana entalo Munze Nyambi yarwana entalo Mukama Yarwana entalo Yakoba Ero rwana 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 entalo Mukama Ero rwana entalo Yakoba Urwane entalo Munze Nyambi urwane entalo zange Urwane entalo Mukama Urwane entalo Munze Urwane entalo Mukama Nyambi urwane entalo Yakoba Urwane urwana Urwane entalo Mukama Urwane entalo Yakoba Urwane urwana Urwane urwana Iro urwane entalo Urwane entalo Mukama Imo urwane entalo Yakoba Urwane urwana Urwane urwana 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 Urwane entalo Yakoba Kama wange Gwero yimba lwange Unseno embi Ejjude bibi Kama wange Gwero yimba lwange Unseno embi Ejjude bibi Kama wange Gwero yimba lwange Unseno embi Ejjude bibi Uyimba lwange Gwero yimba lwange Uyimba lwange Gwero yimba lwange Yimba lwange tata Oluyimba lwange Oluyimba lwange nyange Oluyimba lwange Oluyimba lwange munze Oluyimba lwange Oluyimba lwange Oluyimba lwange Mukama wange Yesu Oluyimba lwange Unseno embi Ejjude bibi Mukama wange nange Oluyimba lwange Unseno embi Ejjude bibi Mukama wange Oluyimba lwange Unseno embi Ejjude bibi Moyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu
gwe magezi gange omwoyo omutukuvu sabye onuŋŋamyenga omwoyo omutukuvu gwe magenda gange omwoyo omutukuvu sabye ondage ekkubo omwoyo omutukuvu gwe maanyi gaffe omwoyo omutukuvu sabye otusiikirizenga omwoyo omutukuvu walina ebyange byonna omwoyo omutukuvu neewaayo gy'oli ssebo omwoyo omutukuvu gwe butuukirivu bwange omwoyo omutukuvu neewaayo gy'oli ssebo omwoyo omutukuvu yeggwa bimanyi byonna omwoyo omutukuvu sabye otulungamira omwoyo omutukuvu gwe mafuta gange omwoyo omutukuvu sabye ondage ekkubo tukwaniriza omwoyo omutukuvu tukuwa ekitiibwa twatuwedde mu lugendo okutuuka wano twetaaga obuyambi bwo n'amafuta go otuyinzise mu kristo yesu ozaana omwoyo wa mukama zaana omwoyo tukwaniriza omwoyo wa mukama otubeere mu bunafu bwaffe yekwabisobola omwoyo wa mukama tukwetaaga omwoyo tetubisobola omwoyo wa mukama tubeere mu bunafu bwaffe jango tulungamye omwoyo wa mukama otubeere mu kulemwa kwaffe amaanyi jango tusiikirize ekwabisobola twewaayo gy'oli leero jangu osabe muffe waliwo abakooye mukama waliwo abalwadde ssebo jangu owonye endwadde twewaayo gy'oli
leero Kitaffe tukwebaza ng'omwoyo omutukuvu atubeera tukwebaza olugendo lwaffe tetulusobola ffekka twetaaga obuyambi bw'omwoyo omutukuvu atubagule mu kusaba okusiiba kusoma ekyandikibwa mu kufumiitiriza twetaaga ye n'okwatula Kristo tuwanirire mulembe guno ogusembayo tusibe enkoba buli omu kufa azuule eki ky'omwagaza tuwa amaanyi ageesimba mu maaso ga Kristo tuleme kumudduka ng'akomyewo mwoyo omutukuvu tubeereko tukwebaziza mukama waffe tusibe enkoba twale maaso tuyamba okusonyiwa bonna tuwa amaanyi okukusinza mu mazima n'emwoyo kitiibwa ettendo bidde gy'oli tukwebaza mu mwoyo omutukuvu okristo yesu musabidde Wali Yesu, wali Mukama. Wali Yesu, wali Yesu. Wali Kabaka, wali obulamu bwaffe. Wali Yesu, wali Yesu. Wali Musawo, wali awonya endwadde zaffe. Wali Yesu, wali Yesu. Ye woli ow'amaanyi, woli ofuga amagenda gaffe. Wali Yesu, woli Kabaka, woli otwala amabanja gaffe. Wali Yesu, woli ow'amaanyi, woli tukuwa emigugu gyaffe. Wali Yesu, woli Mukama, woli ow'amaanyi, woli Kabaka, woli ow'ekitiibwa, woli atalemererwa, woli atumanyi, tukuwa ennaku yaffe. Woli Kamanda, otulungamye Mukama, woli amagezi, woli abisobola, woli omulokozi, tukuwa emigugu gyaffe. Woli eyatwagala, twewaayo gy'oli. Haleluya, Hosanna Kabaka. Haleluya, Hosanna Mukama. Haleluya, Hosanna kusindibwa. Wamamba malayika bayimba erinnya lyo. Wamamba serafi bayimba matendugu. Hallelujah, Hosanna Mukama. Hallelujah, Hosanna kwibaza. Mukama wange njagala ekigambo kyo. Mukama wange njagala kufaanane. Basirafi bayimba matendugu. Hallelujah, Hosanna Mukama. Mukama wange njagala ekigambo kyo. Mukama wange njagala Hallelujah, Hosanna Mukama. Kitaffe gulumizibwa zibukula buli nsulo ya mutima gwa muntu ogubadde gukaze.
Mukama zokula emitima egibadde gikaaba tumbula amabwago Mukama onyiga ebiwundu eby'omunda twanguyeko okuyingira mu kubeerawo kwayi Mukama ekigambo kyo kyeyabye mu ffe okola ebyekisa n'ebyamaanyi baako ku luwalulo olwaleero omwoyo omutukuvu komya wabadde basirika munda ekigambo kyo Mukama kikolebwe mu ffe kyeyabye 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 Kabaka